Police zafe ezili mu Kampala Central Business Division zasobodde okuba nti zikola ebikwekweto eby'enjawulo naddala ku mabbaala n'ebifo ebikuŋŋaanibwamu abantu abadigize. Okutwaliza wamu ekifo kye twasinze okusanga nga tekyalaze nnyo okugoberera kwa kiragiro kigenda mu maaso kye kyekabalagala. Era amabaala okuli Comrades, okuli amabaala ag'enjawulo agamaanyi agamanyikiddwa mu kitundu ekyo twasanze gakola. Era nga bannannyini mabaala nga kw'otadde ne bamaneja baabwe 13 basobodde okuba nti bakwatibwa ne batwalibwa ku poliisi yaffe. Naye nga kye tuliko ky'ekyokuba nti nno tubawa bondi ku musango ogw'okuba nti nno tubagoberedde ebiragiro byabaweereddwa. Disobedience of lawful orders era nga tujja kusinziira okwo okulaba era tubakyajinga namateeka amalala agali mu Public Health Act. So twagala okubuulira abantu nti ebintu bino byonna bye tuli mu kussa mu nkola si byakwejala byakulaba nti notwetangira ebizibu ebiyinza okuddirira nga tukoze enkuŋŋaana nga zino. Baba mbeera mu mabbaala eyo mwekwata mu ngalo, mukwata ku macupa ag'enjawulo, mukwata ku bintu eby'enjawulo. So etteeka eririwo